Okay, muleketi chikole bulungi. Bas. Muleketi chikole bulungi. Bas muli banyamu. Muzikirize. Zambali. Nyanirize. My president. My president. Yeah, man. My president. Echija chije. Mzee wangu. Atoke kanja kutuka. His Excellency, the President, Robert Zambali. Sentamu. Tutandikidde wano mu weekend yabadde busy nnyo. Omukulu gwe King Saha yabadde ne concert ye Ebisera concert. Ebisera concert yasobodde okuba ate nga yakoze ebyafaayo mu bayimbi abasobodde okuba ate nga bakubye ebivulu omwaka guno. Nga bw'omanyi King Saha abadde aluddewo okutegeka olw'ensonga nti omwaka oguwedde yalina ekivulu zaakayo ate n'afunamu obulwadde n'alwala n'abasawo ne bamutegeeza alina okuba ate nga ayongezayo enteekateeka. Kati King Saha yabadde mu concert ku lunaku olwokutandika Senika Events eyakibadde akirimu. Enteekateeka yabadde nnungi nnyo, bamuwagidde bangi nnyo. N'omukulu Bobi Wine yasobodde okuba ate ng'asazamu olugendo lwe. Etuwayo gyabaddeko mu Bungereza yo n'agamba kayimirize enteekateeka zonna akomewo yeegatte ku kivulu kya Ebisera concert. Lyabadde taffaali ddene nnyo ku kivulu kino eky'Ebisera concert era Bobi Wine yabaddewo mu kivulu kyatambudde bulungi nnyo. Eddie Kenzo namulengedde yakiikiridde Federation. Rema Namakula yabaddewo mu audience Spice Diana. Abayimbi bangi nnyo bawagidde King Saha. Abamu baguze emmeeza, abamu bazze ne bayimba mu mbeera eyo ne bamubeerawo King Saha. Enteekateeka nebeera nti yabadde massive nnyo. Performance yabadde maanyi nnyo era Chameleon yakoze kyanjawulo nnyo. Ozaze zimu ku performance eza Chameleon yayingiddemu ng'omukulu King Saha ayimba. Nga bw'omanyi nti King Saha atandikira mu Lyon Island eyo mpola mpola. Bwe yaviira eyo n'asobola okuba ate nga abitandika mpola mpola. Paka wasobodde okuba ate nga akitambuza. Ebisera concert n'erinnya lya concert eno lyasobodde okuba ate nga abantu bangi nnyo oboolyawo. Abamu babadde tebaagala nnyimba za King Saha oba tebaagala biki abamu nga bawagizi be n'olw'ekigambo ekyo bayita ebiseera nga bingi by'oyinza okujjukira embeera gye walimu gy'otuuseeko ebiseera memories by'oyinza okuba ate ng'ojjukira kayimba ako. Awo nno omukulu King Saha oluyimba olwabadde maanyi nnyo era nga concert eyo yasobodde okuba ate yabadde tanapu yabadde nnungi nnyo ku byafaayo bya Africana. Wabula King Saha mu mbeera y'ebivulu bino yabadde yatidde, yali tasuubira nti ayinza okuba Africana. Ku ssaawa esembayo baali bateesezza nga bagamba ayinza okudda erugogo, naye King Saha ye mu nteekateeka ye yali tasuubira nti amaanyi agayina mu kusookera ddala kwe kuteeka ku Africana. Bangi bakomplainiza ekifo nga kitini. King Saha yali tamanyi buzito bwe bw'ayina naye ng'embeera yabadde maanyi nnyo nesobola okuba ate yatambudde bwetyo. Ba MC beetisse omukulu gwe bayita Zambali yabadde MC abe mukibi waliwo ne Hafi basobodde okuba ate nga batambuza bulungi omukolo. Wabula omukulu gwe bayita Zambali yasobodde okuba ate essanyu lozadde n'essanyu lingi nnyo. Waliwo ebigambo yasobodde okuba ate nga aweereza omukulembeze wa Nuupo omukulu Robert Kyagulanyi Sentamu n'agamba nze ndi musajjawo sijja kutiririra. Buli omu ne yeebuuza Zambali akikoze atya. Awo nno performance weyasobodde okuba ate yatambudde. King Saha abayimbi bangi bamuwagidde basobodde okuba ate bamuwagidde. King Saha yavudde ku Africana ya exe mukono, yavudde mukono performance yabadde nnungi nnyo, tanapu yabadde nnungi nnyo. Bwe yavuddeyo n'adda mu kibuga Masaka embeera yabadde akakuba katonye okuva ku makya paka ssaawa nga 9. Bangi ne beebuuza King Saha talina mukwasi wa nkuba. Mu kibuga Masaka waddemu ebivulu bibiri, mwaddemu ekyabadde ku Kiyovu Nyash Festival n'ekyabadde ku Maria Fulo. Kati ndowooza abadde ku Nyashi nga bagamba owa Maria Fulo ajja kuloga enkuba, nga n'ali ku Maria Fulo agamba ali ku Kiyovu ajja kuloga enkuba. Enkuba tekironye paka ssaawa 10. Kati enkuba eyo nayo yasobodde okuba nti yakuttemu ku lw'embeera y'obudde nti yabadde si nnungi akawungeezi naye nga abantu bawagidde King Saha
basobodde okuba ate nga bazze. Abayimbi bajjidde ddala abawagidde King Sir, kwabaddeko Shiba Kalungi yazze, Babitusi bazze, nalabyeko New York, MC Fish, Dana n'abatanzi abadde Msawo, Madimbuko babaddewo nga bakikwasaganya. Mr. Masaka yasobodde okuba ate yakoze performance ey'enjawulo ennyo. Babitusi bakikubye, Mick Wine yazze n'agattamu n'asobola okuba ate nga akikuba, ne King Sir n'asobola okuba ate nga yakikubye. Obwana wa Masaka Ghetto Kids okuva ekyabakuzaawo, King Sir ebuwadde interest song bwe bwamuziniddemu ku luyimba olwamuleese n'olwamufulumiza. Awo nekivuno ekisobola okuba ate nga kyaggwedde essaawa nga 8 mu nteekateeka eyo nekimalirizibwa bwe kityo, enteekateeka enetambula bwetyo. Shiba Kalungi yamuwagidde era abayimbi bangi nnyo abasobodde okuba ate nga extra eno yabadde endoozi yabuzeemu olw'embeera y'obudde, yasobodde okuba ate nga yakuttemu naye nga turn up bo abawagizi badde bazze mu bungi mu nteekateeka ya Maria Flow. Ku Kiyovu wabaddeyo era gye bayita Nyash Festival kwaddeko Winnie Nwagi ne Shakira n'ekivulu kino nakyo kyasobodde okuba ate nga kyabadde kyamaanyi nnyo mu nteekateeka. Nabo bafunye abawagizi baabwe era enteekateeka nejja bulungi nnyo, embeera nesobola okuba ate nga bazze mu bungi, Ekiyovu ne bakiwagira era enteekateeka yadde ennungi nnyo. Abavudde nga ku Maria Flow abasinga ne bambuka ku Kiyovu nesobola okuba ate nga Ekiyovu kyatambudde mu mbeera eyo bwesobodde okuba ate nga etambula, naye nga King Sir ebiseera concert ali mu extras zikyatambula mu maaso. Weekend ejja agenda kubeera Lukaya ku Nana, wagenda okubeera awo asobole okuba ate nga azigala bwatyo, naye nga ebiseera concert yabadde nnungi, wabula extras zafunye mu challenges nga bw'oziwulidde.